oli wa mulembe nnyo gwe mukwano gwange akkiriza okulaba nti otambula nange obudde nga buno bwawaka ne tusobola okubanga bwe tutyo nno mukwano gwange tubukozesa bulungi kyanjawulo nnyo gwe okukkiriza okutambula nange ne tusobola okulaba nga tukutuusaako byonna bye tukakasa nti mwalaali obeera obyetaaga nnyo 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 bwe kiba ng'ekyo kitegedde bulungi akati nnonzikiriza mala okuba nti nkutwalako saidi wali eri mukwano munda mu ggwanga erya Niger tulaba ate embeera bweyongedde okubanga etabangukamu okw'olunaku olwaleero embeera mu ggwanga lya Niger kibuga Niamey ky'ekikulu embeera leero etabanguseemu ekigireetedde okufuuka bw'etyo be basajja n'abakyala abagambye nti kati bannange ekimala kimala tetugenda kukkiriza kubanga tufootoolwa bwe tutyo olw'obusajja buno Olufalansa okutuuka okubanga butwereegamu azifensi eno si yaffe gw'okimanyi nti Abafalansa eri gye bali mu nkambi yaabwe ey'amagye jjukira nti ate enkambi eyo teri wala n'ekibuga Niamey naye wano Ambassador baamulagira okugenda meeting ababede naagaana ne baamulagira okwabulira eggwanga naagaana government negamba police mu mutwalaganyi bamunoonya yeekwese kati bano kye bakoze abantu njagala nkutegeeze nti babembedde military base y'amagiga n'ag'eggwanga lya Bufalansa military base abantu bagamba fo okuva wano nga Bufalansa ambassador agenze ate bwe kataabe ki twagala n'enkambi eno naye egende batuuse okubanga batiisatiisa tugenda kugisalako nga tewakyali kiyingira baleme kubanga baddamu okubanga bafuna emmere baleme kuddamu kufuna supplies zonna bafiremu enjala ekitali ekyo tujja kwekuba naye gwe manyi kibayita people power their power amaanyi g'abantu ddala g'emaanyi gaabwe nti mu ggwanga erya Niger nti g'amagye amagye gano agaawamba agamusajja mukulu Jean Abdurrahman Tiane agye bali mu state house za Ndaliro bafuga batambuza kwegamba emirimu naye nkiddamu nti wali ku ground abantu ba bulijjo support gye balaga amagye gano agaawamba ateesuse nnyo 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 era wano tulaba emitwalo n'emitwalo nga gyekuŋŋaanyiza ne bagamba nti we have come here to demand France's exit from our country ekituleese wano okubembera eno military base y'amagye ag'eggwanga lya Bufalansa kutondawo embeera eyoleka abakulembeze ba Faransa nti wallahi tubakooye wallahi billahi tallahi tubakooye muyina okufuluma mwagala temwagala muteekeddwa okubanga mutuviira kaakati nno y'embeera eyo abantu bano bakambuwadde nnyo si bigambo bugambo wabula poliisi yebakumyeko nga n'abamu baagala kutandika kukwata mayinja na buli kyonna kye bayinza otuusaako engalo batandika obbikanyuga mu base ya Bufalansa eri munda babagambe nti please musoke just express your dissatisfaction nti mwoleke bwolesa embeera eri amagye oba eri gavumenti y'eggwanga lya Bufalansa nti this is what we demand mutuviire mugende naye temukola fujjo kaakati nno y'embeera munda mu ggwanga erya Niger abantu gye bazze nkugambye ku military base y'eggwanga lya Bufalansa mu kibuga Niamey to express their support for the military government n'okudemanding the immediate withdrawal of French troops and diplomats from Niger abakungu bamwe bonna bayinofuluma bagende tetwagala kumanya amagye gammwe gonna muyina okugafulumya gatuviire mu nsi yaffe y'eggwanga lya Niger tetwagala kubanga tumanya abantu bano betwogerako bagenze ne beetoololoba ne bazingako bagiyita 101 squadron airbase eyo njagala nkutegeeze nti yabasajja baggwanga erya Bufalansa 101 squadron airbase ng'olwo nno baleekaanira waggulu n'ebipande babikutte down with imperialism abanyonyosi twakowa down with imperialism abanyonyosi mwaka forumbe a French soldiers Niger is a sovereign country leave but just mwabe gwanga lya Bufalansa mumanye nti ensi ya Niger gwanga eriyetongodde gwanga erina obwetwaze n'olwekyo mutuviire mugende ebyo nabigambo tebakomyawo Macron Niger is not your property kasajja gweka Emmanuel Macron yakulembera Bufalansa dine gwanga si yajjajjawo tolowooza nti sebo gafuuka makago tuviire ebigambo bino byonna byongedde okubanga biraga signals ezoleka obunyivu ezoleka obukambwe ezoleka obutali bumativu mukwano gwange eri omusajja omufalansa ono eyatuuka okubanga yeewaŋŋamya ku ggwanga erya Niger njala nkutegeeza ate era mu ngeri emu
Supreme Council njogera nonga bora ba Uganda mu Supreme Council wanene ye Kampala kati erika tujite Niger Supreme Muslim Supreme Council ha want you good want to ina Uganda Muslim Supreme Council kati eritugambye Niger Muslim Supreme Council katugamente ekitebe ekyo busiramu mu gwanga lya Niger bamaseeka abakulu nabo sebo bavuddeyo ne batendingo okwekalakaasa kunurale bazibaddeko ne batuuka okubanga basabira ensi yabo protection from the enemies of peace go yinzo kuba kafana nyinga baseka mubaje abaganze ku ngudu ngabekalakaasi za omuna abantu babantu kya bekalakaasa bani bembanku byemiga waba yinzo gaba mu 7 to 2 mubaje najja 7 nakulembera mu sala kati bamaseka abakulu mu gwanga la Nigeria nchiddamu nabo mu kwekalakaasa kuno bavuddeyo ne bakwegattamu ngabagezako kubanga lwachiri bayisamu message no kusaba esala ze nyini ayi mukama katonda kuume ensi yaffe ya Nigeria jikume kubala baiba na abalabe bemirembe enemies of peace omusajja mugo bayita Isaac Hassan Karanta ya president wa Islamic Council of Nigeria ene wafefe title tukusaya wa mufti ene guwandi eno golaba mufti nti mufti wa busilamu eri babera president of the Islamic Council of Nigeria avuddeyo natuko kubanga akolokota nnyo mukagu wa ECOWAS for imposing sanctions on Nigeria and threatening military action to return the former president to power. Hababuza mulikubiche. We are peaceful and just people. Tuli abantu abemirembe atabe nkanya. And God is always on the side of the just. Katonde banga yonna abakuludda lw'abantu abenkanya. He will protect us against all forms of internal and external aggression. Mukama katonda Allah subhanahu wa ta'ala. Agenda kubanga tukuma kubasajja mu abali oliyomi. Abasajja abali oliyomi abatuli munda wano n'abali wabweru w'ensi yaffe. Nkugambye nti bannaddiini bakyegaseemu. Habibu Abudu nga y'omu kwaba bakulembeddemu okwetegeka okwekalakaasa kuno agambye nti kasookedde bakama baffe bawamba obuyinza eno yiraale gaggadde ekyasinze okubeera ey'omutawaana eno yiraale ekyasinze okubeera ey'omutawaana jetwandi agadde bannaffe banabalowooza nti bagenda kubanga bategeerera ensi yaffe abajijjemu message nnene nnyo ebisigadde tetwagala kubanga tumanya akasookedde bawamba obuyinza bannansi b'eggwanga lya Nigeria enfunda eziwezeeko babadde bagenda ku ngudu ne beekalakaasa ogezaako okubanga balaga support eri bannamagye ng'abagamba nti bannange mwebale kutuyamba mwebale kutujjako ekikwa mwebale nnyo kino kye mutukoledde makula omwezi bwe gwabadde mu mutukwano gwange gunaatera okuggwako gw'omunaana atwalabye nga bannamagye batyo mukwano gwange bavaayo ne bakakasa nti endagaano ezo ezimu mu nkolagana yaffe n'eggwanga erya Bufalansa ezaali zaateekebwako emikono abaatusooka zonna twazivuddemu dda ekyokubiri French military presence across the country nayo twagala eviirewo ddala bagende subsequent looting of the sources of the impoverished nation byemu ku ebyo ebitwaliriza okulaba nga tubagoba batubbye munyaze eggwanga lyaffe okumala ebbanga ddene nnyo akaseera katuuse mutekeddwa okubanga mutuviira mugende munyageeko ne kube Uganda tukugamba mutwagaza kye omwogezi wa gavumenti y'abannamagye yawamba bamuyita kano meja amago bdromane ono avuddeyo n'atuuka okubanga bw'ati agamba nti ebigambo nabiwulidde omusajja Emmanuel Macron akulembera Bufalansa bwe yavuddeyo n'agamba mbu ye simanya atasobola kubanga ava ku musajja we Muhammad Bazoum naye ebyo byonna byonna byayogera tubirabanga Father Blatant Interference in Niger Domestic Affairs nti omuntu asinzira eri n'asinika obunnyo bwe ingiza mu nsonga za feze gwanga la Nigeria. Macron's comments on his unceasing efforts in favor of an invasion of Niger aim at perpetuating a neo-colonial operation against the Nigerian people who ask for nothing more than to decide its own destiny for itself. Byonna byayogera byongera okulaga omuntu akyalimu omwoyo guli bogo balowooza nti nga bwe batufuge bagenda okwongera okubanga batufuga kisira nti kigenda kusoboka ekyo tekigenda kubanga kisoboka boche balowooza nti tulibeera tutyo ebbanga lyonna twagala okubategeeza basajja mmwe ebyo byonna tebigenda kubanga bisoboka tetugenda kubanga tubikkiriza era temugezaako okubanga mwerimba kale nno awo tukyatuuse mukwano gwange n'eggwanga erya Niger oyo gwe bayita Ssemazinga owa Africa.